Tulinga lyato. Eryato lyakolebwa kuseeyeeza ku mazzi, kusaabaza baliko. Buli lunaku eryato nga livudde okuseeyeeya likomawo ku lukalu ne lisanyuka nnyo olw'okuwona embuyaga n'amayengo g'ennyanja. Kyokka buli lunaku lyeteekerateekera okwaŋŋanga amayengo, kubanga eryato teryakolebwa kubeera ku lukalu, lyakolebwa kuseeyeeyeza ku mazzi na kusaabaza bantu nga bwe lyaŋŋanga okusoomooza kwalyo. Lisobola okutuukiriza omugaso gw'okutondebwa kwalyo nga livvuunuse oba nga lyaŋŋanze okusoomooza kwalyo. Tetulina kye tujja kutuukako okuggyako nga tusigadde tukola ekyo kye twatondebwa okukola, ne tukikola emisana, ne tukikola ekiro, ne tukikola ng'etonnya, ne tukikola nga gwaka, ne tukikola nga basiima, ne tukikola nga tebasiima, ne tukikola buli kiseera nga tetuleseeyo kukikola, kubanga ekyo kye twatondebwa okukola. Tujja kusoomoozebwa, amayengo g'ensi gajja kutukuba, endwadde zino zijja kujja ziteekewo embeera zitiise, naye kino kye mbagamba, tujja kusobola okwaŋŋanga embeera eyo, tujja kusobola okuseeyeeya nga buli muntu tumuwadde obuvunaanyizibwa era n'akola ekyo ky'ateekwa okukola, era nga buli muntu akoze omulimu gwe nga bw'ateekwa okugukola, n'ateekamu kyonna, n'ateekamu amaanyi. Kino kye nkugamba, teekamu amaanyi, teekamu obudde, teekamu obwagazi, teekamu sitayiro, bwe batyo bwe bakyogera mu mulembe gwaffe, teekamu ebiseera, teekamu obuyiiya, teekamu buli kimu ky'osobola, tusobole okwaŋŋanga kye twagala, obulamu bwe twagala okubeeramu buli mitala, nga tumaze okuyita mu mayengo g'ennyanja, nga tusomose ne tudda ku kizinga ekirala, ekizinga eky'obulamu, ekizinga eky'okusuubira, ekizinga eky'enkulaakulana n'okuzimba ekyo kye tuli. Kale abalala bakikoze, otusoma ebyafaayo byabajjajjaffe bakikola. Nze nzikiriza oba jjajjange yakikola, nange nja kukikola. Kale obanga nze nkikola ate nga ndi muntu, naawe osobola.